콜린스 문제. 예스. 어시뷰 좀 문제 좋아하네. 하시뷰 나쁘게 되는 문제. 뇽기로 피사스로 야프니에 비즈베 비탈이 비무 아피리 두아코 아 나쁘게 아루아지자 팀워크 안온거다 비. 예스. 아테네 산키나 나와 아프니에 비론지 팀워크 망가 무론지 뭔가 많이 봐주고. Yes, a canyon mero cano, the kaita moment of truth. Yes, musician digital hail more. Nengo siviota, olibulonji, butofu, osavi conga tuna genda cola, some kamakatonda, atekiko umkisa, uchim jogenda cola. Omstila masalama lake, yes, ategwe, awaiting and the latimukama mulonji. Atech say that you na. Mukama mulungi azembera zewe wawo tugwaniddeno okumutendereza kubanga mutuufu tulina ensonga ey'ensonga ekkiriza ogenda okola ogenda gituukiriza olwaleero sigalanga olumba ekirooto kyo ojja sobola okukituukiriza yes awatali kumalakadde tugenda mugenda mu moment of truth ya leero yes akayimba bakayise technology omuyimbi bamuyise Sean Grax ali ku platforms zonna yataddewo ne challenges wakula oluyimba lwe ba challenge we wangulira emitwalo etaano it's a simple thing genda ku YouTube kopa oluyimba tandika okulukwata luddemu oba dance video oba kuluyimba bimbi ojja kuba osobola okwewangulira akasente yes ng'oluko okontaktinze ye n'olumuweereza yes ate tewerabira following platforms of Hidden Treasure Foundation, that is YouTube channel, yes, Facebook, yes, Hidden Treasure Foundation, Instagram, Lemon8235. Hey, good morning. Hello. How are you? I'm good. Yes, I'm good. Honestly, what I tell my sister, I'm calling my name. I'm not even there. I'm not even there. I'm not even there. Mkwano gwangono oba boyfriend wangono mwagala nnyo era naye abadde nga andaga nti anjagala naye olunaku wetandika okubusabusamu wetandika okuba nga apostinga bawala ab'enjawulo ku status ye ne mbiraba nesirika ekyaddako nafuna enamba yapostinga omuwala naye nga akozesa screenshot enamba nenjiraba inboxing omuwala banvuma bubi nnyo naye nasirika olwokuba nti nali njagala omuwala iwas like sigenda kupoma ku gaayi era kyaddako munnaye ngaasirika ng'amala omuwala amukyawa ng'akomawo nga yeekayirira mbu mumusonyiwe nga mumusonyiwe kubanga nali mmwagala ekyaddako era nakwana mukwano gwange nenkimanya nensirika yamubuuza n'abyegaana era kye kimu ne ku mundi omulala n'akwana mukwano gwange ng'amupositinga amupositinga buli wamu ng'olwo nze alaga nti anneeraliddde era ekisala kyatuuka ne mubuuza ambuli eddala amazima bifaanga tanalalika kupositinga bifaananyi ebyo namubuuza ddala kituufu gwe ndi omwagala naŋŋamba yesi kituufu twedeetinga nali shocked nagwawo ekigo naye olwokuba munnaaye naye siina kyakukola naye nina okuba nga ate nesikamu munnaaye oli muleke atambuze obulamu bwe n'omuntu omulala gwe yali afune newankubadde nga yali mukwano gwange kati ekyaddako obatuka ekiseera nalaba nga omulezi akomawo bwanyegayirira namusonyiwo ne tudde ngana kubanga nali mubwagala naye nandaga nti oli amukoole ngaamukyayi takyamwetaaga naye mukwano gwange oyo nabadde eryawo nandaga nti omulezi akyaliri alina omwegayirira kyokka nga nze ndi eno annimbanga wanjagala kyokka nga titanjagala
kati ekyebuzibwa nkoze nti mulenzi mwesonyiwe nkola ebyange nasanyuka nga mpadde ku magezi bino omukama kunkuumira. Yes, mukwano gwaffe ayogedde bw'atyo. Mwannyinaze, bino byogedde nsuubira just oyagala confirmation yange naye olinga ngeyasazeewo edda. Nsaba tuyite mu audio yo ogenda asobola okumanya ekyokuyiga, ogenda asobola okumanya ekiri ku mutima gwo. Yes, ogambye abadde mu byogedde, ogambye obadde ne boyfriend wo naye abadde. Akagamba abadde ako kategeeza ki? Tulaba nsooka fumiitirizeeko. Buli lw'onaaba n'omuntu nga tasobola kusherishinga wabula mu maaso go nga sherishingamu bantu balala, kiba kitegeeza gwe tolina makulu. Weewalanga nnyo okugabana omusajja, weewalanga nnyo okujoogebwa. Buli bw'okkiriza okujoogebwa, manya ne mu maaso omulamu gwo gwonna ogenda kusigala ng'ojoogebwa, ng'ojolongebwa. Omuntu gw'onaafumbirwa olina kumwetegereza kati alina kuba mukwano gwo. Kati wasoboledde okukola ebyo na datinga mikwano gyo, ogamba tayogere baganda bo oba balamu be nga bazze omukyalirako ewammwe, ate n'ataba nansonyi n'avaayo n'akyatula mu lwatu. Njayagala omu ku mukwano gwo, okoze buli kimu ekisoboka olage nti omuntu ono omukwana, n'akusindika akuteeka wala wabula gw'ogaanye okukikkiriza nti takwetaaga. Onansonyi okukyogera naye munaye abadde akukozesa, ate laba onaalemera kajja sigala ng'akukozesa kubanga tasobola kusherishinga, alina abalala basherishinga ye balaba mu bubalyo. Gw'oli option sandyagadde kyogera naye ate nebikyogera okutereeza. Never be option bulamu bw'omuntu. You deserve to be the number one priority in whatsoever you do. Okujjako nyakalambeko ne kyenkunenyamu katini, weebalanga nnyo okunonooza enkoko byeridde. Olina w'ogambidde nti wajja ennamba y'omu kubawala n'omulumba n'akuvuma bubi nnyo. Nga tonnalumba muwala oyo, it's high time n'obuuza omwami oyo ne mutula wansi n'omwagalwa wo ne mwogera ku nsonga eyo n'akunnyonnyola buli kimu. Ebiseera ebisinga twanguwa nnyo okwagala okureactinga ne tukomekereza nga tulumiziddwa. Bw'oba oyagala okuwangaza obulationship yo, at times not good okunoonooza oba okulondoola ennyo kuba okutuka nnyo. Ng'oyagala omanye ekimenyawo relationship ekisinga mu relationship ezisinga, it's none other than okulimba. Okulimba kumenya trust, okulimba kumenya buli kimu kyonna. Okulimba kuyuza omukwano. Bw'ofunanga omuntu n'atandika okulimba kino kiri kiri kiri, manya mukwano temulina lugendo. Bw'obadde osobodde okubeera naye omwaka gulamba n'emyezi musanvu nga tannabeera serious, kulaga nti ali focused ku gwe, olowooza agenda kubeera ddi serious? Anaabeera serious nga amaze kukuzaalamu omwana? Bw'atasoboledde beera serious nga tonnaagenda mu maka ge n'asigala ng'akulaga ebyo by'akulaga, ng'ogamba onaatuuka mu maka taleese mujjawo ne musula mu nnyumba y'emu? Nedda, ogwana ekisinga ku ekyo? Ogwana ekirungi?
omuntu yenna asobola odeti nga mukwano gwo ngakimanyi nti mukwano gwo oyo aba mutemu aba asobola okumalira okukola kyonna kyeyeetaaga kubamu akafaananyi kosobola okudetinga mukwano gwa mukwano gwo oba mukwano gwa bbaawo ansa gyolina bw'oba osobola okikola oba tosobola kikola kiba kitegeeza tambuza obulamu weeteeketeeke owa omutuufu ajja mu kaseera konna ajja kusanga nga weeteeseteese togenda mu kinnya kya mukwano towaayo omutima gw'okukusa ddaaka mutuufu weeteeketeeke owajja agenda kujja ojja sanyuka ojja kujaguza ajja kusherishinga nga bw'olina okubeera nsemba yokugamba nsaba mukama katonda omugamba mukama katonda nsaba ontegekeregere wange agenda okujja nga mutuufu nsaanidde nga nze andaba nga kwini nga tajja asobola kwagala mikwano gyange omulungi wange kansubire nti nkuyambye kansubire katonda agenda kukulembera mu lugendo nsaba mukama katonda akuteekeko omukisa ng'ogenda osisinkana owo akugwana yes sembayo kugamba subscribe like comment and share your heart with us enamba ziri ku screen tukira pr munyonyola ensonga zo ajja kuba akuntuusaako nnyo mukitereevu nja kuba nkukolako nsiima nnyo bwe yasubscribing edda webale kwegatta ku nkyukakyuka ate wamu nja kusembayo okutumira ku olivia olivia wonna w'oli ndi musanyufu nnyo olw'okufuna nti feedback at least oli bulungi mukama nga mulungi sirema kutumira kugwanga obeerera buli lusaawa njagala ntumire ku fatiya leero nkutumiddeko munnange kansubira oli bulungi nkutumiddeko nnyo webale tugoberera oŋambye obeerako tosuubwa sho yaffe yonna yenna webale nnyo mukwano yes butereevu katuve mu bulango tujja kuba tukomawo n'omuntu omulala naye nga tovaako nkwagala nnyo era weraba